program Zura Mazima, and Kuchana Affairs Zura Mazima Spencer. But you were to stand the center and two Maruka Kanda, the Annie Bogeva guy, the guy that you're more about, to them to so called a little to Zoku Kutana Barabara Kabisa or Nako or Valero. Tutin di Zolugendo, Tulieno, Muchal, but the Manutino to get up sink and a mama wa Rasta, Nature MB. Mama gamba twamuyisa bubi Rasta yamuyisa bubi nnyo mweri embeera yamuyisa bubi namwogerera ebigambo namwegaana namuvuma maso ya gamba takyayagala kulabikira mu kamera mu nsonga za Rasta but good enough tekitugana kola show. Otherwise, ngenda soka mbabuze kwa mwabanta wali Oman, mwabanta wali Abu Dhabi, mwabanta wali Qatar, mwabanta wali Jordan, mwabanta wali Kuwait, Bahrain, Singapore, I love you so much. Mwabantu mwena mwena wali ya Bungereza, Scotland, Netherlands, Japan, I love you so much. Nangisima gina kumanyi nsizo na Saudi Arabia, Dubai, Oman, Jordan, mwena mwena Australia, I love you so much. Wechijua nakumutaka, I respect you and I love you so so much. Mwena mwena Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, ninawapenda sana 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 sana. Tuko mawa nakumutaka, I love you so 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 much. Boda boda bachali vange, bagenda tandika bakebera emitwe, bwongo, biwowolo, maugwe, ogo ino tuka kumpe, ogo ino tuka kukunga watenge deno solo gumire mpe. Uganda one night. Uganda. Okay. Niamba boda boda mateka. Ino kukemera wongo. Ama so. Bana wadoda. Boda boda simanyi nine ndali. Simanyi nsefu. Simanyi amatufu. Kalini. Tocha akiriza wafuga boda boda. Night. Ate. Wagalo kwenye. Because. Nyinga nyo issues. Ebisere bisinga ezaba fumbo so itasinga nakutegeza kontino ebimu kumateeka agayisiddwa ageega mateeka agalungamya engabana y'ebintu mu mafamilies mu parliament so mwababadde mu bufumbo bwa necyeyombekedde simanyi bino simanyi kawunda kali kubedinisa omuntu bwafa baba bwafa gwe omukyalo batokkirizibwa gabana ku kintu kyonna obwo bufumbo ogwo batokkirizibwa gabana ku kintu kyonna ate n'abakyala mwe babaddenga mu storming noja brrr no ah n'ogwa mu mbaga y'omuntu simanyi bawa ali mukuba mbaga noji storming ekyo tekikyakkirizibwa bingi nnyo eri mu mateeka ago izo okuddayo n'olisomako oko n'omanya kati mwe abakyala waje mugwa bino simanyi abaana mwawukanye abakyala musaba obuyambi simanyi biki nedda eteka ligamba 50-50 mwena mwena mugabana 50-50 okuyamba abaana tokubira basi muyoka omwana atasoma omwana atakola it's 50-50 kati na biji nyabiri mateka agoso tuesibe bili otherwise atende Muhammad Nsereko na ye eteka lulungamya mbuyali leso lwalumbuye mbuyali teka mbuyali agenda okuleta mu parliament mbuyali agenda diletera lumbuye mbukulungamye omutimbagano alaiza ama wecha wechirife vya tabitu kuatako uyahia tuine bizibu vingi nye vitu ebitu kuatako ebye vya magage bizibu vya njogendeko vya nabia magaga lwansonga teri agabana vintu mu family teri balwani la vintu nga family badenjavu nebino vya ba Muhammad Nsereko vichi vichi ebye vya magaga ezo ntalo za magaga ada is fetuina ebizibu vya fenga fe abavu tuine bizibu vya febitu mala alaiza. I've talked too much. Because mbadde njagala abantu bano betereze. Babadde bayina obukubagano bungi nnyo. Mbadde njagala basoka bakulinga down. Tulyoke tu opening a show because sagala show atenga tukuli tulekana bulekanyi nga tulekana bulekanyi. Otherwise kansoke mtwalako flashback. Show je twakoma mu ne Rasta. Abaana ndoza batudde ono baba batuse ku nzikiriziganya that's when they called me tutindiza olugendo because twadde tetusobola kutuula wabala mu maka ga mukyalo ono because I respect it ntino kati yafumbirwa sisobola genda mu maka ge gali nyirira ate masenga naye muzigo gwalimu mulabanga we had not meeting tetusobola kukolera mu meeting so ate no meeting mama abadde ali supposed okubeera mu that's why namukubira esimu namugamba mama tujja mukyalo eyo teyangamba no yangamba muji ate tutuse wano atangamba yeta chayagala kulabikira mu kamera ensonga za Rasta ngirije ya muisamu tachayagala bintu bya Rasta otherwise having said a lot kasoke mtwale kwa mu flashback katono nyo waje twa koma mu show ya Rasta then we come here tuulire lwalero bichi bibagala to kongera lwalero bamba
Kali mchifana nchi mune lake jube gwele. Tebe ya zawa lake jube. Olifa nga kumaraga. Nyini lo ya alumanyi nange nyini nanga aluyina. Kata ato boya gala cha chisinga kuli. Wanda cha chisinga kuluma Rasta. Ochitagira. Yela chicha muluma nyini. Wakuba mwaka fana nyingo msaji ya kufu ni solubuto. Ada waiza kanjire elisenga senga jivaleko. Kale senga. Mwansu zeno ba mkede kujena. Tukede mkezo kujena. Dawe mvili zona zijude mfufu. Muna nganti wa msana na wakulaba angawe guwaka. Ingeri jetu li mchalongira, tulinake ilabu kezi tuveyo. Nge mfufu, tena baka alamuka, tujetu malenso onga. Ok. Rasta. Anjisa. Oga mbotia. Ndigo nga mbamba chise. Kati, ochuuli lotia nga mama wo agamba nwa mvu manyo, kasola kula mu meeting zizo. Kwe sambia no kwe sambo, ulabi ingeri jaku isi za mwe tuze wano. Ouli lotio kuwanga tino kati mama na yatu so kuvamu. Mpoli lenyeke ya mai. Sima nina chinza jisi ngula kumuti magu wangu. Wabula sina cha chikolela. Weju sengeri jawa isa mu mama? Viva una yomu za dogo ino kusonyi wakati ye wabata sonyeze mkolelechi. Hecho chisovo kukubanga chali webi intunaye wabida vengeri jevi alivitambula. Nikati sina cha chikolela kachigendevu echi. Hati ye mama agamba ye yali munadini ngatasola kukiriza gwe kubba mukazi. Ye yayogera amazima ate mwene muvalo ate mu by that time mwali mukwatagana nono ne umuchukira ate okulaba nti no muzze mwembi ate nga mwawukanye ate ye agamba katacha asola kuyingira mwebyo engeri gye nili mu mwali mukwatagana sawezo muvuma ye tayasa kyasola biyingira mu ani senga. Olowoza mama okutuka mama Rasta okutuka mulamu wo okutuko gana okuyingira mu chukuyisiza mu kububi oba nawo ukiraba bucyo kale chimpisiza bubi tekinda zisanyu kubanga mbadde manyi nti bwana abawali tujja kwataganya ensonga zino tube nti tuzikanya ko fine tubenga tumaliriza ensonga nga betwali tuzitambuza naye wetutuuse wano na tulaga ekifananyo kitabadde kitufu nafe ne tusalawo tugende n'ekiriwo tulabe nti ensonga tuzimaliriza kakati mulio olowooza kubombya ni musobya because go oyizo kuba tewali wora stengere gye yayisaamu mama n'ebigambo mama byayorekeza yandi mutabani we ne yandi badde muko omwana olowooza kiki mutuufu oba Rasta yali mu nsobi kale Rasta kituufu oba yali mu nsobi naye kati nga mama yandi baddadde mabega ng'omuzadde anti bagamba nti akuba owuwe akuba awumba wumba engalo naye kati nga yo omuzadde
yandi gize nakola ki najja natula ne tulaba ensonga nga bwe zitambula oba yandi Rasta wane mabeganga tetunaba kutuuka ku nkomerero yabyo ne babanga bakkaanya ne tulaba ki ekigenda maaso omuntu obusungu bubaawo era bulijjo omuntu osooka n'onyiiga ate n'omala n'oddiriza naye yandiddiriza mu wewaawo omwana yasobya naye oluvannyuma yandimaze n'addiriza n'alaba ki ekigenda maaso ensonga ne zibanga zivugwa nyawo wandisa ebanga libadde ddene eyali ono okyamulaba nga nazaalawo mama Rasta era asigala nazaalawo kati olwa nkugambe ntya kubanga omanyi bagambe entamu gye wali ofumbye abaganda babalugera batesima togiyita kitamutamu kati siyinza kukera ku makya neŋŋamba nti si nazaala wange yali kubanga abaana nakola ki nabazaalayo sigenda kukera ku makya nkwate abaana mbakole ki bagaba awalala abaana Rasta akimanyi babi era sigendako gwe nali nkugaako nti abaana si ba Rasta siyina we nali mbagabi era kiri kyekika kyo oli yennyina gwe yakola ki gwe yandaga naye kati essaawa zino siyina kye mmwetaaza olowooza engeri gyakwesambyemu n'ebigambo byakwolekeseza nti mu lulimi mwali mumuvuma kati saa zino mumunoonya ate ani amunoonya Rasta mwenyini okuleka nga Rasta njagala baana nze njagala baana bange naye nali nkugambeko nti njagala maama wa Rasta ati yensono lwaki twagadde tutuule wano wa maama wa Rasta ebintu bino anyway kati njagala sooka kubuuza gwe waŋŋambye okutuusa eno meeting buzibu ki kati nze ensonga eyakumpisiza okugamba ogimanyi ebyo ebya maama wa Rasta simanyi ebyambo naye ayagala beera ebikinze si tebinkwata ensonga eyakumpisiza eryeja eri emu Rasta agamba ayagala baana abaana akimanyi babeera abeetaaga naye nze nnakugamba Rasta talina busobozi busobola kulabirira baana nyabo nyina ssente zange banna esirika kubona sigwe wamuyise ono sigwe wamuyise tuli mu kyalo abantu bamanyira bino mujja kaayana tebajebanya ekyokubiri Rasta bw'abeera awuli ayagala baana namunyonyola abaana tebaliwa nebaliwa ku ssomero kati abaana kambuze abaana kati saa zino baliwa abaana bali ku ssomero bali mu kisulo wabatutte mu kisulo abaana baddamu okusoma wali obatwale wagambako Rasta kati nga mugamba kyoyalina sente zisobola okulabirira omwananaye mwenyininyini mwenyini yeetaaga amulabirira essaawa zino ate mukubeka ebyo ebizibu amanyi sentemwambadde mmeka tuli mukyala abantu bajja kujja wano bweno bakumanyi ffe tebatumanyi bakumanyi oli mutabani wa wano ffe tebatumanyi anti tayinza kungamba nti siina banatukwatira amayinja nga abantu balowooza because kino kyawo abantu balowooza nti muki afayini ndi waka naye bwati wabeera aleeka kati soko mbure lwaki tewagamba ko Rasta kati ate nga mugamba biki nga mugamba biki ekyokubiri Rasta alekerawo okujja ngaavuma nazaala wange okiwuli kubanga bwe nali nkeera ku makya nga ŋŋenda okufumbirwa eri siyo yandabira musajja gwe nakola ki gwe nafumbira ate abaana be yabalera bulungi wabasangako enkovu nti oba baalina enkovu oba baalina ki ekirungi abaana bali abanywa Rasta alinnya n'agenda eri owa mama gyewateeka abaana n'amuvuma n'amukola ekitagasa oli yamuleredde abaana oyo Rasta embeera gye yalimu wagiraba okiwulira namuyamba buyambi okukwata abaana be n'embeera naba abakazi basuula abaana okiwulira n'oyo mwennyini nnyina ye gwamanyi nti maama we talina busobozi busobola kulabirira abaana bali okiwulira se naye nze abaana nabateeka webasobola okufunira future we balina emirembe simusaba kyakulya simusaba fees simusaba buli kimu okiwulira bw'aba awulira ng'ayagala kulaba abaana be waddembe okungamba nti njagala kulaba abaana najja netugenda ffenna n'alaba abaana ekyo kintu kitini nnyo natambula n'akola ki bw'aba awulira nga tabaagala agumiikiriza abaana bamale okuwummula kuba kati balina mu kisulo oledi togenda agendayo ntikubalaba okiwulira tebaliwo bali ku ssomero kwerinda tambu bwene gwakabalaba omulo ojja kubalaba naye kati bino byawozambu ayagala baana abatwalewa ogenda batwala wale mwenyini yeetaaga buyambi kyokka tayagala baana abaana bali ku ssomero basoma kati olwo tubajjewo tubakube mu ewannyina batulaawo bwe wali otwala abaana bo mu kisulo bukyanga twasinkana Rasta yali azzeemuko bukyanga najja eyo ewa ebbanga libadde ddene Rasta yali azzeemuko okukuba ku baana abo amaaso n'agamba omulageko abaana be bannanga ate naawe sooka oleke bali abaana si bato okiwulira baana bakulu bakuze bakimanyi nti waliyo ani kitaabwe gyali teyafa kubeera nandibadde mbagamba nti taata wammwe yakola ki
yafa naye bashimanyi tatabwe jali era mulamu kwali kunsi kati cheki kinetagisa nze mbatengende mugambe mbata abana bakasera abalabe ka bayise bimuli tibagenda kuwotokenja abana je bali nange mwenyini mama wabwe andaba okiwulira nekati ekimutwala mu kyalo nage analekanira eyo navumavuma nazalo wange ebintu by'ekisirusiru ate sinaba kati kambuze rasta kanzi kasoke ntutuzi rasta gwekyo ekikulinyisa n'ogende wanazala wonu olw'okuba omanyiji owali abaana bo n'omuvuma kiki ekyokutwala kati gwe musaayi gwange njagala baana bange baana bange benjagala ate gwe bagambye naali genzeyo nga saagala baana bange ayi n'omutuli kambuze kati kiki ekikweyambuze andi waka wano waka irayifu yange gye njagala waka mabula bana njagala bana bebakwata bana kati omubiri gwo rasta kati ezo tatu zona zona zitegeeza ki omubiri bino byange nze mmanyi bwe ntandika kunnyonnyolera ku buli kigambo ekimpandiikiddwako oyinza obutalya mmere olw'okuba nti nze nakamirika nasalawo kati kiki ekikulinyisa okuva wano okugenda eri mu wanazala w'abano okubalumba kiki ekikulinyisiza njagala baana bange nyina obusobozi obusobola obbalabirira kakube kubaweerira nsobola tewali kye sitasobola byebyagamba mbu siina busobozi simaya yansanga ntundula ntya bwe ntyo bwe ndi kyalina okumanya naye namuliisanga buli kimu n'enkimuwa kati omukazi gw'olumba n'ovuma ye omuyinako kinazalawo anti abaana gye yassa abaana kyekyo kyennyinayo njagala baana bange abampe alabe bwe naddayo nti ŋŋenda wuwe saagala mukazi njagala baana kati webaagalagenda batwala webaagala yo baagala tate waka gwe bagambye tebagenda gwe tebaanywe tebaasomye muli si musaayi gwaebyo bibeekoyo bibeekoonyera kati bamaze okukula ojja osunkuna musemanyi njagala abaana ogenda bajjoowunyere kwesiriwaza bwesiriwaza era ono anaasitukanga abaana agenda abalabira eri ewannazaala anti ayagala baana kubalaba ku siki ekimutta kati abaana lwaki tabasikinabaze wa kitaabwe kitaabwe nabanga anti agambe mbu webanawummula ngagenda ngaalaba abaana bengaakomawudde ng'onaasituka ng'agende wannazaalawe ng'alabira eyo abaanaabaana ekizibu kyobwe essaawa zino kyakulaba ku baana njagala baana bange kubeera nabo si kubalabako wabula njagala abaana bange babeere nange babeere mu musaayi gwabwe mbakuze ngangebali bazzukulu bye agenda osasula kalenti tozirina ebikwetawabisaaabana situlobaleetoebyobanafumbirwa nafumbirwa kyaggwa sigenda kukeera kumakya kudda wa rasta sigenda kumakya kudda wammwe kubanga negyendi naye ngenda nakuzaala saawe saagaana kumanya ebizibu byammwe kati nno kankubuulire olaba abantu bano bandibanga nabo balina ebizibu byabwe bibawuuba okiwulira omuntu abeerako n'emirembe gye mu ssaawa yonna gy'aba akoze eki gy'aba ayagadde naye nze kankubuulira ebizibu byenfuna byonna byonna biteekwa okuba nga biva mukiwulira kubanga embeera yakyuka kankubuulire okiwulira lwa nsonga lwakubanga baate muneesenga wandibadde oyogera bitono obandibadde oyogera bitono omuntu waba abeensonyi yemumuleke siina kyammwe kyenatwala abaana abange nze nakeera enkya nembazaala okiwulira buli wentambula baŋŋamba ebizibu bivaawogoba taba tategeera bulungi kumanya ki kigenda mu maaso omuntu olabanga emirimu gyo gigootaana buli kyokola tekikwatayo bino bitabuka kino kiri bwe kiti bwogeza kituufu mu bufumbo naye tulina twali bulungi kankubule nga tulina emirembe gyaffe okiwulira naye kati omusajja afuna ebizibu yagwa kubika ku bubenje asanga abantu mu kkubo nga bamuteeze emmotoka baagala gikuba mayinja naye ng'era buli kimu kyonna kivaawa tewali mulala kubanga era ogenda okuwulira ebiseera byagenderewamaama okuyomba bebimu omusajja mwafunire ebizibu
Ati munera sabandi bado yogera bitono. Ndi waka. Wandi bado yogera bitini. Ogenda kunaka ndi waka. Gwere gaga maviro. Mani ka somu kwa kuzenvire nyene zikurukuta. Ndi waka. Kala maida. Kala bongo bana bana bawo kula. Oboli nokuzwa bongo. Kati bone wasala okubera ngo ntambulira ko. Kali nacho ogenda kufuna mu yadda akachini bwe kati nze kubulira. Kali nacho mugenda kufuna mu nino kutipa. Nabana benyiri bagenda kumala kukula berete. So si bondi nzemba kutte. Era gwaba ulango bagala byakalumba yo banabirenga. Ewani. Namo manyini mweta na muyambi. Mwini wala hundu mwagala bana. Mwini wala hundu mwagala bana. Wenja gali sisi mbarabida. Iii. Baba bakuze nga baso ulo kwe salida uko. Neka chabanda bange batoka mbateka mwabu. Chiche nyoshe banja gazi. Abeti kabarete wabu. Baba yaso ulo kuleka waba na bonga bato. Na agena mchumuga na zunga na abedeo. Na kolabu nichumucho na. Nembela na abana. Katukusa wene semba yu. Baba liwa mgobe uwa mchalo liwa mulaba. Yafuruma nashi. Yafuruma nashi. Aloka waze muna ya galaba. Nogena babi kachubu. Anti keza na mwenyini nyinyinyi weta kapeza la ke kwomerera kati yisawe yokubati abano bazikoye koye bizibu bya mwe nkoyo bulogo bwa matalo wali wabizibu nkoyo bulogo bwa mwe toni aba kankube nata mwenaje mutya mugenda kufuna mutya mwenaje mugenda kufuna mu rose wapo kutse rosa ebizibu bwe kikicho singo okwagala. Omukyala oli ali lubuto. Sandi agadde mu stressing. Ate mpulire nnaku. Omukyala oli ali lubuto. Ate togenda kola, kyogenda kola ki? Mama. Ki kyogenda kola? Mama. Mbadde oli lubuto. Sagadde we stressing ennyo. Sanga wano yamala ke mirembe. Yamala ke mirembe sanga neso nyi wanabera jabadde simanye wajjajjawe manye wa mama we. Nange nandekere mirembe jana. Ne Rasta. Tasa yafuna mkazi mwana wa Rasta. Mazima njagala tubere benkanya. Soko tunulira omukyala oyo okuva ku kagere wansi. Okitegeera? Omutunulire ne ngabo wansanga ne mukyalo ngafana nange njala zakoze na buli kintu kyonna ne njala ebyo biwero ngambika kati gwe Rasta omukyalo oyo okyasa bolo mu managing nze musajja tewali kisobola kati kyayagala biwero kyayagala ata yali asinga ko nawo kati Rasta obongo obukuwa ti sobola ko mawe nzire uwo ngalwachi ngansanyu seshi ah changu okufa werinda ko ngansa era ko zibulo ko nale ka kuweza bigenda kukola. Mukugambye edde edde neno ngenda kuzala iyo kusoka mwana kati ngaba kama tu yali obali nsose bi bali nsose bi kyo banya kati genda ga sita mabega sita mabega bona wotirela mukazi go zagenda kuanga zinda zinga muzi bwachi ogirobera mukazi go kufunira mwe bera la kufunira na echo bo manya nze sigenda kubda mabega ate sija ko ina mbekera ngabo bo wakola ubeje emyaka je taka kubera bakango labirira bana nabo nabazi ataka jimbandi neka tori mukuzungira muzi go nawo ali mukusibwala mucho kutuza mutalani wo mubulirire nga senga oli muri mukunyera buwunyezi kututu kona mwa mugenda muzunga mubakolere chi mubakolere chi mbona limbera mchalo na abana nga mmenyeka nabo ngato wajja kungati gugwa mtu gwa sabuni bakira ya sukari kati mwana babakuze bavudde mu mwana bembera ya chuka raba na bali jamma mmanya sagala buyambi wa mwe kwana bona limba twala mushiye mwa sondela. Wapo kama mundoga mundoga ninga tuwe kwa kubanga buli watamana gaba ne sinse nkoma wechiro bwendi kwaba mu bantu abo ne bantu oyo ne bawe tewali buzibu katanga bado baje wa abantu buli kimu chona chana chichankalana weche twagala tukuvira bechachi bado nyine bebero ka kubanga mtu akwa sibake kintu ekitali chona wesikweta wapo zeke mirembe sicha ina mirembe chobo manyati uona gaba sigenda kudda yo sigenda kudda lekera ukwingiria mnazala wa nyongo numanyira apenze nkweso yo atenanyala mnazala wa dalabo yo mchalo numanya ebizibu chafu na nkumu ngato Kitufu samwina omukazi yagera naye yagera naye nakumbaga anti era naye bayita kuweza tokata kunawa ate kenzo yakera kumaka babu nokwe mahamuza navu kati chenyo cho yagera obaga zachi ya yagera bamukulisa koro yo sima yimba bana sachi na intiba abe gamba tatu yagera tokana mwe tatu yagera kwa kumaka nayo naye yagera yana nokuyamba siku saba ya de kitabo ya depeni ya daka chira yo mpata mabasa watu alaba naba kuzabe bibili ngabo nawo walikuza. Kati kambuze abana yandi balemedde ngoliki ngono mufu muloza Rasta because olwalero njagala tukiriziganye ku kintu kyabana kino obontegera olita nagamba kontina agana Rasta okulaba abana wabula agamba Rasta alinda abana bawumule ompulira
I don't know. I don't know what I'm saying. Omukyala oyo njagala otandika omuwa ekitiibwa nti mukyala mufumbo era ali mu maka ge. Ageta bawe yeetaaga ekitiibwa. Omukyala ng'omukyala yeetaaga ekitiibwa. Ate bano badda babaza ne musajja munno. Gwe ky'olina omumanyi eno. Omukyala n'akubulira abasajja tebalina amagezi gakola ki. Bategeera abasajja. Eno ntamu nagifumba. Naye ono kyaba bweba nga ntamu. Kati ojagaza genda kumanyira ku neri. Ekyo ky'okuba nti ali mu maka g'oli omwami omulala. Kati tebinkwata kumwe. N'obutategeera abwe yandi badda ne musajja munne. Nga mwebazaako ekigendwa. Bwatunula. Nina amaaso ga mami ofalinga bino ebinyonyi ebiyakambala. Bajje wapya. Olabe wesika abatwale. Okiwulira. Ng'abaana bakola mamaki. Ono lesa ino obwongo obugamba kooti nayinza okukera ku makya n'awo. Ng'abaana omutwalo gwa wiiki. Wadde taano. Omukyala oyo yali atandika abanokusoma yali anaasaba ku ssente bazinyuma. I'm not going to be able to do this. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house
Zabantu batategeera. Bogwe yayambe kubatejja nakukubira wane. Kati senga wa abaana ekimwesibya mu bintu ebitabukwatako. Zaba nali zaala abaana ne Rasta teyali. Naye ate yasinga okubeera ennyennyennyo jindwe ddene. Sibaina kya mukolera. Nina okubeera. Amazeeko emirembe atambulirako. Olowooza sawa zino. Sibali kiki kyanjagaza. Tonnaba. Tetwagala. Kwata abaana. Kati nno bamukuulire. Omwana omuwala atalina nnyina. Leka tugoli mulenzi atoosera namukazi. Senga yogere nsonga. Alumisa abakulu omukuza. Mwechichiche mwagala. Facha tuagala. Atuwa abana. Kuri ya wala wala wala. Tuba semese. Mbuza watu alewa. Tuba tu alewa. Ukole yochi. Ngane jeje mwenyine nyine omwana obota mwagala. Agenda kwagala bazukulu. Facha tubera wano wajaja wano. Nafe tulina wetubera. Ewa wali muzigo wagala mwagala. Awele muzigo. Osaba abana. Na yobu kaza ali wano kuika. Eye taka. Ye jaji agamba. Tina. Tabagala. Atendo yika ye taka. Wema yika ye taka. Mchalo yene wanafa. Oba kita oyogwaga mambuno je yagaba abana tebajja kubasalira ko yakebe kwoto obadde babazika tebalina obajja okubazika era abana obajja kati ejo si kyukuru kankubulire wa masebo omwana yenna bobo muwadde ntandikwa obanga mugulidde nseno yonna okiwulire nze bwenkira kumacha nenkwata omwana ngende muteka mu isomero ne musomesa n'asoma bana ebintu ebintu byansi bina ebintu byansi abanyo kagenda kufaina ettakali nekana mwenyine ogenda kufoonika tukolerera bya mu maaso bitwala mu maaso mwana wabafunye ebitabo bye n'asoma asobola ofuna omulimu gwe neyekolera n'agula ebibye tagenda kulingiriza bino simanyi mu byakika bya famire fenna tuli mu byakika batata bangi bamama bani bafudde nga tebalina yadde soko de onaeshimu beza muzimu talina famire Gende wa kitawa kuweta ko zimbe ko kalumu okusinga okwe emaba gayo no manyiyo kati munange ko okoza musibanya abana bali batalira takate bebe balowoza amalo genyini kati gwe yo ali mufanya ya kitawa gwe chichi kati mbuza gwe wa gana manya mbuya nga bande mbo wa chichi chichi cho ya gale ize chenje gale chenna kugambye chimu nasi tas a chiwo budde echabana echachi kubanga abana bali bategerera kusomero baba yagala okubala bakonze siganyi kuba abana babe sinaga mati ndoko obamba gabye obabitiyo bazimbega no nedda abana bani balasta abana bana abawumudde bakoma we waka ajala ba abana be atambula ko lechi agende sigena musalamu nyo ajja balabire ajja balaba agende kubanga kaina chabe taza Wadaba batna sikala mukuba bamulage ko twauka leta ina jaba. Ndi nalo saba yangala bero ko naba. Aba kazachi, gaba kazachi. Ndokulaba abane wa musajja munne ngai yatalinawe basa. Aba kazachi taina ko kutegera na kubera bwa. Uchadi kumanyi. Yategera nyoyo tukabale ngenda yo. Okutena labo mara seta bisachi. Ajagene wanazalo angala baba agera tagala kutawa. Kisoba kanyabo. Ati katono tasobola situ kakuva wana. Atagende wa nazale kakati za chemba dente sasa kagere minundi ngesa tungayagala okubabba ngafuna budo bugenayo namuvuma avuma
tasobola genda yone bamaliriza ngo amugenye naala baba nabe natsituka na agenda ate loli bajogo ate joge yachaza kuleba bana oli mchata ina buzi nge chimuntu ale okubala bila akubuli abantu abaga bayileje mitime emirungi kamba buli moro kuba muyina emibi gwe wakalaba mu mitime emirungi ono oza buli omage nakubala neje mitime je je abantu bayina emitima nyaba chibulira zebona lisubira mu bufumbo saka mati ngera kusitula obata nege omugenye janga mugenye obasa yone balo ne mwelimba ne kasola bomwa abo Kati chuchu singo kweta agenyo Bana Okenda kuzala mubana Tasa wala kuwasa mkazi mulano wabila nai Era bana wajia kuleto uzibu Bana wajia kuleto uzibu Bana wajia kuleto uzibu Bana wajia kuleto uzibu Wajia kuleto uzibu Nukubanga nao uchaka Nino kuwagere binji Adi katika stamba tege Jewe mugwa Mujemba tankana Kati imba tege Nae katindo kapule mukali nye Oja kutuwe saro Nonyele sana kaze mbili Ngato zirago Ocha abona abona Banya abona abona Dechi soboka Adi kakule Chimanyinga chibusa busa. Katize ngori mukazi muzibu. Onkakasiza, onkakasiza muzibu. Onkakasiza ndi muzibu. Nikakunomyo kwakolero gende mu maso. Abana babo bajeri simanje wabatwa. Ati era mu maso jenda yeyo ndaba yo. Mu maso ndaba yo. Njagala bana. Abana nasemere basemera ko litali ya mitwale ebiri jimubula. Ali kukutambulira simanye mukamwana mbwa asimanya ako. Njakubola. Njakukola ko jja kukiriza. Abana mbaga. Kakati netugenda kubera bameka. Erono tajja kusituka njajja wa msajja wa baba kati nange ngenda kusituka ngenda bala akako mugenda kweu ngenda mugenda batwala ari tumwe che mugenda kola ate bayino kubera yo basome awulanga abetanga ajage ndabala bireke ojabale ojabaleta ojja kujja sijja kujjayo abano jabale kati gendo banonye yo jebali ate oyino bwongo bunji nyo tegera nyi Hero beta go bagala. Gendo banone yo. Chovola bo chabona. Gendo banone yo. Chabona bona family yo nda mchabona. Chabona manya. Nti muli mulali wa mtu wa mwere wala. Nze nkubuli. Nti bwakumutegera ndaka tibwe kuli kumpi. Mpaka. Nkuli kumpi. Nja bako lako. Nja bampa. Tuli nacho wala. Nja kutuka sana mkasumba bako. Kwa mwere chesara kunda wa mwere. Tuli nacho wala. Nja kubuli. Nja kubampo. Nja kubampo. Nja kubampo. Nja kubampo. Nja kubampo. Weje mbele mbi. Okuze. Emeka jikuwe deko. Oli mkulekana. Kole vitu vibatwale mmaso bananga abantu kati batagenda maso. Chobo manje babofya bana kubira mbako. Bana wewe bazina mukama katonda. Yabaka baje baba namulala eranga tosobola. Bana bana basubwemba kubena muchara bakera ku mukumbi no kusamanga te basoma. No laba we bafa. Wandi basubwe. Bwe baba te basomye. Naye nga bali mushikacha abo. Kuri abyanyi nyenye. Bali achika. Aliye wa bado je bali. Aye chika bashiria. Asiri wala. Ya chika bachiria. Muchike wa mwani ali yombo rono musomesa agenda okutweninga. Kubanga naye mwenye sawa. Batamanyi ya dene ya government nzaba na bakata na ngamba mateke mwene mbera. Uyo lirubuto. Oweteka. Si sobola chobo manya ti mwana na bayo. Wa banda ba mu mizi. Nyanda kuda mujiri ya mutoko ko. Kani nya mu buso reka sinda mizi. Sigana jida. Wa simulu ro. Wa na mizi ya mu. Sigana muku wa nebo nebo. Sigana sakwa nebo nebo ya gala. Ojabamba. Kakuwe togela bafu. Chovola bamuchabona abona nnyo. Ndani abona abona na. Ninge chichonade wanja. Na wani asingo na kaka moto. Ijia wa mkubango na ino simba. Ajia wa ndazala wo. Jabala bila bana. Angani achi kwa. Kati bado bado nugu yeba rumaza sima ina kuma. Angani achi kwa. Baina nugu baina achi. Bakati kwa bobanga sengewa situke wani. Wana mkakule nyo muda. Ijia wa ndazala wa ndazala. Ijia wa ndazala wa ndazala wa ndazala wa ndazala wa ndazala wa ndazala Kakati nganonya yo choli ali mwana kezo notaina. Notaina magazi gende yo laba. Ati era katibyo yo gela tabiri tabiri na mulamwa. Gende ati abana bakuru bana bena ta bikuzimba. Bene ne balote bibazimba. Omuntu ne bwakera ku machana hapa tasa. Mulemeko esiba kwa kuchi. Mulemeko esiba kwa kuchi. Mwasa bana mwasa ma.
tebagenda kujja kwakiriza kintu kimwe bali obali bafunde bali mbuga ya nenda kutula abana ekitaka ekyo tumale jamba dentesa kyo akirize je abana bava kusomero omutwa muyamba nomorera nomorera abana kaina bwa eri jamba dentesa kyo kino gambo na wajana ala jamba dentesa nyabo abana bo bawumula abana bo bawumula Buweleta stress, olirubuto ate wewe. Sanga labana yabitu mindetela stress, nizende chenda batenja gale chintu chiri chimu. Abana bababa umula, abana bababa umula, luachi, tokolachi, to tobatuwala ko nebalaba, nebalaba, noba wa rasta. Katinga bamba umuwa bateke uwe. Wemezi nange yesonga jenga. Soko leke. Jogira kubitu nawe vyo mulamwa. Abarete. Kati soko leke, mba muwa bateke uwa. Kuvanga na emwe njine njine asura wali mtisengayo watu ndila amanda. Ochuwili kati bonna banda bakwomo muchiyumba chirimu amanda nga nesta mwasula gobo laba chisobola nga koba sulamu buyumba kwasubi nayinga bali na abana babwe tusaba kwete tekanya nayo nesta bayina mutalani wa nende mufunda ngali je mwesechi kwa moyo na mwesonyi wa bana bangi kati abana akamagala muko kuliza mbere je mulimu omuzigo kukulumira ati oba manda gakulumira ati tusobola kubawa yakatandika ludo kuba tadda tudde ko mukamoto kambwa lwo kuba sulo ko abana mbere chuka mbere chuka kakubuli ate bagala jisemu abana bange mbaleke bafunira kufiche yo mu mase tegera mbona bakuria yalo ngamutambuza chapa abana mbaleke batambuze ngati yo kwakirize chintu chimwe abana bana awumula nenda kusulambalete kati chobo manyo chibaiti edda yensonga walala kuno kuchalo kwabanga kesomero litya ngadene ngadela kana aga government gabanga masomero manene nsonga za tulimu kati ngabana bonna wagundi bakula kula bakasukawo ole nene bakasukawo chitegera bona bananga babelawa ngababela olicho yasema uno mulacha chakola chakola kati bano bye bagala nange nkwate abange jajja wono wayasomera naye wayasomera no muzukuru wabako ataba bate basomera kale sisobola dio baliita batya sisobola Choba baba kiitachi abatagenza kusoma akati gwa waganda wajja yoshi jajja waya jayo kina je chicho chenina abana mwana kama na bafu chusaku ficha sibasabye buyambi ero buyambi ochi uyeza sabara buyambi wo sabara buyambi kili zanti ya kusinza wewe wabagambi lanti no kumanga ya kusinga buyambi tabu ndani ato buyambi kwa buna sika buchia bugende wewe wabagambi lanti sina mulama nyo gane bakuwasa gende bakuwasa omu chito musabye Kwa mwana bayina baba mayo ko kutuka nga tebe be food aina mukoma wene mabega muzu nzenga teza mu sina budde kwa mwana motoka kwa mwana kibaluma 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 ga eri ntana je mu dowo zambu motoka eyo ntana na wanyine wori awo motoka ntana ni ile kakwe wanati kubanga muri na kubanga muri na kibanga nenda nyabo mutima nofa kati nafe abana betulina abono bwe bugaga bwafe Omuntu bwabango lino mwana kyekyo bugagabo leka kuweza nti kubanga nine metoka elido mwana ngo mukoledde chi ngo mukoledde chi mbuga nino mwana baba yabiyazala tuna kuzala buzazi nate wali future ngo mwana wange ndi naye wali kibabyale baba bali nabo kwa olina bo mukazi ngo olina bo ati leka kije bali yeyo yeyo bali mukika uli ono byanyu je bali wati wa musajja bali mukika wati to wabera nabo eraze bwe nasala wati to wabera nabana ba wangu oyagala nya bana ndo wetika cha bwo kusala awo akule mo kulera ngo nda kuba I'm going to go to the house. Kati sawa ya lero yayagala nkwate abana mbakole chi mbamuwe ngo bobola bakisoboko omuntu alina obwonga ategeera abana bakwata abana basula mu bateke wabwe bacho lemera ku mukuru kutali kugwe kitali kicho kite abana kitali kicho kitali kicho abana basanga mu lero ya musa ndaka ndaka nilebi nita abana kugeza ko ku nsonga yonna njo basi tula abana kole chi uja kuzi ko nkate mu kwe ya Unaweza kumweze mbira za kuweuba wewe. Kwa mtu mtakufunyia dowazi changa zunga nzenga nguo kuzi. Chana sokedeko. Mto mchana ori, ekisoka alirubuto. Nchimanye ekyanchi laba mulaba. Ekyokubiri buvunanyizibwa bwange because nze namugambye ntino togendewa mukyale wa mama Rasta because nabadde nsu mama ebwe namukubira simu namugamba musisinkana so ali mu mikono gyange. Ntibwa afuna obuzibu bwonna bawa jagamba go amugambye okusisinkana. Anti nerega lega koze sagala bantu banerega ko. Nze kyenjagala kiri kimu. Mama
lwaki tokola ki tokiriza ne abaana abo bwe bawummula ogambe Rasta nno bamuwamuko ba wikemu babikigwa osuubira nno basobola bakolerayo ekikyamu oba basobola obabuzaawo oba basobola obakola ki nawe nawe soko weteke mweyembeera osayansa kuba oli muntu mukulu abateekewo abateekewa ku mbeera gy'alimu kuba naye mwennyini nyini nyini bamusuza busuza okiwulira ne wana ewanyina yamugobawo tabeerawo okiwulira kati abafiiringa byebiki akulira ku kitaawo bakunyina kimu kyakubiri kyoba omanya abaana gye bali mu kisulo nange maama abwe siri nabo okiwulira abaana baliwa abadde bali mu nnyumba mwembeera nga tusula ffe nawandigambye nti nze ninaabaki nina abaana naye nange sibayina bali mu kisulo kyogamba balakingaki kati kyotegeeza nti okuba tulinashe balakinga abaana mu kimu kyonna kyonna bakifuna nze kyetaagisa abaana kino mbeere nabo oba gwogenda bayonsa olina mabeere bantu obayonkaokyabayonsa mbadde balyamereati kugamba mugumiikirize abaana ba bavuddeyo ajja abalabe temumpogganya temumpogganya bwe baba bawummudde Abana meka gakajja bana babakola ebikolebere ebyusune batutira abana bana olokuba muli mwamu owuatia omu aha ayokeza abana luku mummeka obusiro obukuli kati anayo bana huya damageze chokera kunyaka joina ani asinga gogoba wasa omuntu nonora abana nobo tikiti kati muzani batunuri akugonga bwe bayina oja kukakana ne senga ona yo mukozeseza nandi mwana mubera mu nyumba obusiro bayina ati ola yasiya ku mwana tola banga naye mwenyita ina bwongo kirabike wambo bwa kubaka bulirira mutabani wo manya mutabani we na wasa na pangisa nyumba na bera na muvira abakulera te bakufu oja kende kukakana ngona kusisa ndo lutweze ka ku Wana kwa ina mwe ya nama Hata katukua tegele nina Wasi wata kunyumba na mkazo yono omuwa mwote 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 Kwa tegele Kumiaka joina Kumiaka joina Kasha kufuna mwungu mwungu mkati kazuwa na nge Ne pangisi za kazi Waka jio mwlewa ngatani na mwungu Manyaki ya bani badu bakwa Wana apangisa Ochiwuli na mchala Ochiwuli Kati hatuwa na yandi badaka matika Nende mwerele wa mwaba utatekanjizeko Mwatekanjiza Atina ya kususa Mwena musula wa wamu Ono musa jori mukazi Banda ya mwere muko kumagezi mkule Miaka jori ina jive muzigo Nono mwuri ya mutala ni wave Sijia kufamu Chobola mchavu ungeta nyo Sijia kufamu Kati afune zikenda kundagu Alogeze Ochiwuli Alogeba wange Oba sule delo bako lechi simanyi Na yesu kama tika nonye Ngule woka jisa poloti Tekali yari da chita wafe ndo uza gabana Nati waga minaba atipa genda gabana Mwenane chita nebalu Olida chita wafe Bagabane Biopulani ngilabana abange Kati kwa ina chisho gendo gaba chita uchi ya kulekira Chisho gendo gaba Gakati chita kubuzi Mwana fenda bana baba gabire mere Neri sanesu za naba bulichimu Mchijina Owai Mwoyina Ababane jabagenda kubana Ayomanyuna Ababane jabagenda Mubakole lechi Mwana temuli ingiliza vya kugabga, temuli ingiliza vya achi. Habana mubakole lejucha, mubakole lejucha, mubakole lejucha, mubakole lejucha. Bwa chitawoso kamba ya gendo kutuka honga, alikuvia jajawe. Bwa mjaga la kutegeza. Chitange nze ya fida kuvia chitawoso. Alimu muziga atude, alina chitawoso na ya gabanuwa usiru wa bubali. Ati ila kachinga gwebole wezo kugaba nebiyari umusajja. Olewo zenti nabana abani. Ati ya gabana mama. Nyabo siwa jiri ya bo zendi mukazi zara uzazi. Zendi muzazi kaza uja. Ati mbana kuya. Nyabo mbana uzara. Nena nukwa kuteke kere abana wange. Suisha wanji wakulaji. Chokola mdeko wane wachi zezengere chone ngine yongela yo. Nduku kudala ngeenda step by step. Ati kubo wakayo. Notula mkazi bloko nobelo mwane weyo mkanolozo tinda amanda. Nabana wakasukeyo. Sipanyi chenjojo. Tomanyina chevali.
olukubano olingiriza bitakukwata bali musayi kwa bali musayi kwa bali ne mirembe nabali ngaba nabali ali abakubwe bifumbu ebikwande mu kwa bali banemere de ndi baleta muri ba mubaga namuleta mubaga babe ku down babu obali kabali babu kwe weti kulo mugugo gutali gugo kwa kwa kuri sibu kukubana bange to mwa kiri zati abana we bawumula abana ambaleta kwa bizalamu basi kiwala temuda mukubana mbasi tulambalete naye sikuwala muyo wa abana bali wanaye wa wala nyi bali wanaye wa wala nyi kuja wanazala nge zo kunnyirira fanya Ati kwa malaya bobwe bwanemesa. Ati loku baba kulemesa kuja wanali tudde wali wabo. Kwa malaya bobwe bwanemesa. Ebaga na mara wanwa na wajja. Ati kwa kyokola banti ne nono mulamu wange chimuganyo kubera wo. Ati machi chicho kwa wakole na mulakaga. Byali bizibu nyo. Makaga nja. Sobala kutula na tizeze. Makaga wana ya ina makaya omuzigo moya isi. Ewe nakuleta. Ati kwa kwa wana wanyi ewa mama we. Mbona ya wakole wa biambione kati asi tukatia jema. Omuzigo kwa ya ande kama ndeku nemele anezi tuwa ne kukuya ngele nikuwe wanyina. Ati wanyina kwa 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 namuleka waka na yuna sawa na gamba sisabla kudamu kutunulia kukinene cha wanda kwa nange nwa ulira chofura temuja omutu wabelele wanazala u namuleka waka kwa hendela u tachilaba kati ntutizibu nye namuleka waka singa namuleka kukubo yandi kande cho nwa sile namuleka mingu wandi kumingiriza wandi wadde wabwe nola wachacha kenda mbana wandi wa mala yu wazungu lako wabatambuza muntu wabaya atazi na chila banda chila bawa wakule kukuli nanti haba nange mkamwana ya fumbi wadda ya genda na habana nenga chechali chisano kola elabo walio vawa ni wandi badole kawa na habana busiru we mbana kawa mbana kawa chukumbele kwa mbana kawa Oina abantu msaji abakuzadde mu balaba na. Olemedde ku muzigo. Olemedde ku muzigo. Atatole senono nayo mwe tuniyao. Emwa muli mu manda. Ndete no mwana ngere mutuma awo. Tegukumenya. Yali kwanga. Msaji anti mu. Olozeri ja bafundira wa mala. Kikacho ne wabwe. Kabe chikuruma wa mala. Chikuruma lokuba nawo tuse mwe jende kanga tuba kubera nganze. Nanga kirino kunuma abana okubera ku kike kitali kyabo. Ku kike kitali kyabo chechichi. Choka majira ikibali. Ati chetike kwa mwano kukulida. Kulimutu akulida wawe. Akulida wawe. Akulida wawe wale chila bieko. Kulimutu akulida wawe. Kulimutu akulida wawe. Basitu lovale wala. Kale kalewe bata akule. Ati basitu lovale. Kalewe bata akule. Nati muli balogo nyo mwewa. Anabu limae batabajia kubela isi. Kalewe bata akule. Wajachila. Wabana wala fude nga bafa. Wajachila vechina achuka. Ngabafa. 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 Sijaba zazi kubulila. Mwite mchala rasta. Wawawa. Kati chitamunga chinachimala. Onge saminga. Kati atepo chive chitamunga chimala. Wawawa wachimala wa chimala. Rasta chimala kugamba. Njaka wa mchala uyo mweke ti. Wati no mchala uyo. Anita inaku nini ya kubulila. Ayogela nyo. Anita kumangira. Ayogela nga tumangize na jitalo wa mamana. Hato uli msajamle mwa chiti wati. Kale ulila zo. Ndi uwe. Wano ndi waka. Kusitege, nina chitiwa chengida mwoto, limu vele. Osubira diyo kwa tabano baweko rasta balabiko. Ya yogele. Kukumuba wako waa. Yeso mwoto. Sako mwombo ulizaba na ngeda mwoto wabateke waa. He wakansula mwala. Ewa waa. Yile wabasula mwala. Aina uwe. Kwa hivyo na mwoto mwala wa suwa. Kakati kwa yaga na balabire nga kwa uwa. Ona ino uwe. Katimbuza. Ache wa mama balabe shoshiri izi. Ewa mama wane. Mama wane katika mbuze. Na beranga mbeira kwecho na uwe. Mfocho mbatu wale wa nazara u. Mwache tobatu wale wa mwe. Rasta na balabirange. Ewa fe uwe. Ewa mwe. Ewa mwe. Ewa mwe. Ewa mwe. Ewa mwe.
Jofumbi, Mujiwano.
tumane songa za abana ati ngale ngo ya kuninyia echiko echibaza ne bande wa mnyaza ba ngamagala kubala na chichi tonaba kolechi ntwechi kiriwo tuwa abana buli kimwe kibachi uyo uyo zalire bali abana bali bali abana sina mkozi kusabala balalinda sina bakola ebaga rena ye dio mazewo kuvaluli kakati nyawe omuntu ategera sina abana ko tibajja asendese ya mitwala atano jijo kusimu nova we wo yo musajjawo Ero noga mango musajja anti jangwa abano balabire jangwa mwana mulabire ene wa musajja anabiranga ku kya genda zunga buzunga mukagwata ogera genda zunga mukagwata abagwoto zungo deno deri awo kubewo kamuna wodu ya yakala yeta gali kuweta kwa baba bana zunga buzibwe busiru sibwa bakatu baba bakale suko dagera kuda mukuzala bana bana baba bana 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 Ato gwachi nze no mulamo gwe nabagambe temuddamu kugenda bandazalo yanku muli nyira. Hati tuwa abana mukiwa budde mukolide mukenda genda yo mubalale. Checho kachi tuchitono nyo. Zachendaba omuchalo ono nze singa no wachingambide ne kusimuze nandi badde na chimalide kusimsandize. Chenja galo kugamanya. Ekisoka mwe bwe mbanga ogwegeri joyogedde mu kiragano mwina chemu ko lyo muchi. Bangukande bayina bye bakola, bayina bye bakola. Neche babera bamanya muswadde. Bwe senga bwe mbanga mwe lo mabwe ka. Mwe lya kalogo kalenzi simanyi mwe mesoli amaka. Kati babera ko zere bazunga. Bwe bwe oja butanna bwe chitu. Mwe lwa na jeni za kwejusa. Mu byonna mu byakola. Ani akola ani simu se kwa byukola. Eh mu Bolosa bona muloganga akwata bana ngaba ku. Ndoga. Ndoza nena bude bulogoyi. Bwena ba kuzi ya bulogoyi. Ndoga na abana. Mne aka bwena ba kuzi na abana abaka. Mazingiri timbo alo. Mukama una de kuzi ba kwata machinga nga mwa uza mukula. Kwata ku kwasi bana. Si ya bwana wa. Mwecha ina manyomba ta chikola. Si genda bwana wa. Oba chumba rubalo bakatondo ba. Si genda baba wa. Mungu gani okubona abuna. Kati choba manya ti mwagudde mutano. Kuba bulijja tunoonyereza nga tutegera kiki kituufu nga tetuba wakanira kati ye ssaawa mugenda kulaba naka akazi kwa kamulimu ababiri ne mutabani bwe bagenda kaba gwe bali tekisoboka nze nkubuulira tekisoboka ate kyemba mba buulira mwegenda naye ggwe wenyini kuba emyaka gyoyina okiwulire emyaka gyoyina wali woobeera abantu bonna bonna tebakimanyi nti ono mutabani wo okiwulira abasinga balowooza bbaawo bagenda kuwa ssaka nakala ka mutabani wo mwaka ku mwaka kakati mama mukamba ze wagenda kolomo omuzigo ogwe neye zingi kale kashi ekimese ku bana gona njenza na bazala ekikwasi ya bana bazala ba mutya wa bazala mama bange chobo manya nze ndakera ku bana basindi se bali na kuba sibabo sibabo se bali chichi chanja gazi kale yose nyuwa mfumo bane na kweso nyuwa Bobo inabiyo bado panga ngo otataganya bawoli ngo kutega abantu simanyi ne bapanga ne bakuba yimuka kama injja lesa birekirawo echo chichi ali kituza nze nkubori ndabaza ogenda funa obuzibu okira mu makomera butya aya tujja musiba ogenda obuzibu ndabwo ndo kusiba Ngakubuga byagadde siyo ne wuli. Tujja musiba. Ebyo byo nabigole wakadabuza. Buza. Mugeboza okwate motoko bane no panga ne bajukuba mayinjo bane ne mulogoli. Ndo wabana. Nze nkugambi. Kale mugenda atuliriza. Genda mu mateka omuwabire. Omugamateka gamu. Eh ati mbana sizo omusanga mpa wabire banzale bansibe. Bwenalinga ndo kuzala mbana abana nambala genda mu mateka nga. Ati mateka lapa wabire bansibe asile medda aba. Bona kube mutu ko mutu ko nakola ne bakwata na kusibo ndo kongera. Batia. Batia. Ko tunja kusiba. Kuzala mbana abana twate saba. Ndo kufuna mu obuzibu. Babiri okumuzala mu abana. Obuzibu mbundo basiba. Obuzibu mbundo basiba. Obuzibu mbundo basiba. Obuzibu mbundo basiba. Kali mwana wanyabo tali mwana wanyi sikumanyi. Kali naka kabuta wanyi bando mbwata. Abamateka abakwata mpolashi hakuwa tukwa sababu ya yule maso chetuagala chiwandiba chokola na wawala kumange mbele jiolimu wandibadi wetu na mnogambo wangu wawala linga toi ya wazimu kansi tuleba liya ba namba koleti nalina biko mba wawala nani wazimu chumakamu na wende wendi wazimu atitukalamu wendi wazimu temumba chakulia wanga wendi wazimu echakulia sila temumba temumba chakulia ne songa zenyini zikulemi okutuka songa zenyini zikulemi okutuka temumba chakulia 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 zenyini
kuwulira yo mumuma okiwulira abana bange mubeso nyiwe ba wange mumuleke yewe yanga no balabira kebenze sinze kuvera ara mato kajabu kayo baluma simanyi na mubula no budena mugena ku makuba na mutenga abantu chichenye che mufa wali akirabyewa nanga sebe zikula kayo le mutambuze ebigeri tanaba chichi cho je gali chechi achabona bona nyo aha marege avuka kuchira baba nuko ye mumuma aga mato kajikula mayinja jitege batona nya kusibu ngatoni na mbera yonajo yagala kulaba nti echuka wo leta abana ya leta abana naye manyinyi nyino cha nyumirizamu katika senga senga dilo yagala abana abana nze mbagala bwa bajja kusomera abale muza dilo ba yagala abana nze sirina lunaku lwengama nti ruwa yagala nga bavudde ku abana bwa bajja kusomera nga bwagamba katikati linda katikati linda sawe tajja genda kwa katikati senga pulizisa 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 sibika katikati bwa kuchuwa kuzuwa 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 Ojamusiri kato uliriza omama kwasa nyuwa walolinga toyira ngoma. Ngenda kugenda omchalo. Sirika ko, unira ko. Musisika nabana. Bo bunira wewe uma. Sirika sibuka. Kusomera abana. Bwo bitwa kino sirika. Tulinda abana bave kusomera. Bo sirika wenko. Kati tulinda abana nga bawumudde. Tujja kulaba engere mugenda. Omanyisa ndemekaze tukala. Wamanyisa ndemekaze. Bwo kirusiru anjo. Naye simanye ngeri je tuyinza kutesaganya munti tinabana. Ngabwo yasama woga. Senga bwo yaga omwabyo yagala balaba nga muumudde. Ngabwo oli yenyine yatugamba. Nti abana bwe bana baba umudde tugende wabo. Bwo yagala balaba bisirika. Nze kastaba ngabwo agama nti bava kusomero. Kubakate saa weno. Najja genda kola ki? Kubajja yo kusomero. Nebwe baba umudde. Abana tulinda nga ba umudde. Aba tulete. Katika tulinda ba umudde. Katika tulinda nga ba umule. Kichifunira solution. Mujamu balabe. Ngabwo yagala bwo yasama nyo. Mosenka weko saa Weko saa siriko uliriza Bano chebogele wajitua gana kuuliriza Webusiru boyina Ngatumu gamba abana ubaba ba umu Katika timamu limu mbaba anjamu chitu Mamu limu mbaba anjamu hundo mchamu Ukaka kuonda Bati bate basilikana wakasa Nepaka wakana bali kusome Bina wakana Nemo chifaa kukaka wakana bali kusome Kwa shuguli na mbaba Omchukua kuya kana kusuroko na wekili za kuwe Ureko mbaba Nema kusitu dato ya gana kukua wansofi Muli mbaba mbudo buchamu Tusoke tulinda abana Abana bafe Ati kati urasta Abana okubera abamu techita gezambo buli sawo Nde sisa wala genda nemba chaga Olaba omwana wogwo mzala Nega mmete sobalo mmuja kwa Ero mkwale chamu government ne mkuja Ndapu nadie yante sezama ngendo mchala mono Kati kwa kambuze Abana bababe abamu government teba kujiako Ndiyema kati kibani Ndiyema tuwala mwa Esina eba jako Linda kubuli yako Wanasa woyakira kumachana andeka wana agenda Tewali wanyina Gwali. Gwachi ya mwleka weje miaka jona jona esa tungatada mavipa. Teyabena yeri jena ya mwleka weje. Yes. Gwachi sawezo. Tawaji ukira kupa ana. Mwini naonyeza sende unu gula kumukazo na kumukazo. Sende zawa. Mwini kazi walio sindi kirezo mmeka. Zawalio sindi. Nani kunonyeza sende na bana. Wasa za cheba nesa. Abana bubo bawurangu ubagala. Chitufu nga onewo kaka sabana babungu ubagala kumutima. Abana bangu. Mwandi tubande tubatataga nisa future. Nadele yo kusoma. Yo kusoma. Sina munga mati mbaji musome. Wabula njagala. Chris nwa wanga bagi enda kusome. Nyinga baba wange. Mwani katika mbuze. Katika tulinde. Katika tulinde. Katika tulinde. Katika tulinde. Katika tulinde. Abana bau mudenga bako mieu. Tugambe mumwezi. Oba mulu umu laluno. Rasta abadeko na abana okumala banga chi. Ato nosia ino kumsalida u. Joga mambu alabe u. Hati abana bache alibato. Mweni mwino tesa. Nga siya nsalida u. Singa amba atino nze tata wabana. Aza mama wabana. Mwendi mwino tesa nga wazadbe. Kumengo kwa yadato kusula u kusule kwa mchalo. Yeta ina tesa ganya. Kata wonga yeta. Aha. Nga wa ya mwana Tokera huku machano wakamba, nti abana, mutabani wangayareka abana mchalo, sako lewekwe ya dinonu na kunuaru.
Nona kuno olumu. Esaba bino byamala okuvaayo tugenda tututunonya tunonya tumuzudde ku butambi. Ojo sunde ntama. Busimanya abana tubagala abana tubagala. Kali kama nani uchale wa ewa ewa mama wengate wa jio. Ani nawe jo ulira. We nawe jo ulira. Katindo ka kubuli. Ka kubuli. Na bali na rwale bise be na rwali ya munga ni noluto. Omuli da bicho. Na bile na kunyonyole mabe. Kwa mwana nafa. Ne tumusika. Oyo sema sa mutegero kumanya. Ochuulira. Era sana isi chimanyi ti kwa nene senga. Omuntu azali kwanga talina sengawe ku myaka kata bila byamala kuvaayo musibanyi byabana byabana naliyoka atutukukayo naye bangale namala mucharo samula bakongaja sokula bakongoja ekikacho nochi naye kana mwete wajja katojja nene kusala ala munja ayesa amilia munja kala bana ana bele bamunya jono guovu mukazo mu kwaya samiliza nyo obola zamunda babika babike mbo olista bawo nodi kokaisa maji kubanga tamanyi chichendi sagala kumanyirira kubana abange tomendo labira babo Nenja galo yogere byogere byogere mwami. Bando labirira babo kemanyira nangi. Mbusenga se wo wawo nanga adabuto. Eh. Odabuto. Kati kwa jamii kana wo fula zoro li musika ina na zote tegera. Kuna awali bato korecho ku myaka joyina. Nolemera kona mchaputu za mubuli le jamii ka jibulirira. Naka bakamulira ukarani wange. Mukaza kunangi. Omwana anga kola boti kola boti. Ori mu mukabeyo bya mwana. Wa mirimu akole ufunira mirimu. Kubulirira. Akubulirira kulemera. Ya asili wala gokaza kolanga bali wanazala ngukambe abana bali kusomero kati banange bali ruddawa acha wakumeka abana tebali wanazala chichi cha bategeza mutabatala kusomero wabajjawa anti abana bali kusomero sengaza chemba nentesa abana engeri je bali kusomero buno chichi ayagala baleke babere kusomero Echa kwa kusomera fetwa twakiriza. Teriyago bibana ku masomero. Kati tulaganya ati basoma. Rasta ze chesa. Baje tusaba kiri ekintu kimuti we baba baumude. Abana tukole ki? Tusobola kubaka tubalaba tulera ko. Tuli mu bitesa mu buddo obukyamu. Tulinda abana ba maloko. Kubanga ne abana. Ne watu salawu. Ne babana akola ki? Changu nnyo okukipa ku mulanga buli muntu. Eje kiwo tunono ekyo kiraba. Tekina magezi. Ekisingo kulumba. Mata mutegera kubasenga mbadde mutegera. Mwandi bete mugena nga muwunyera mu mwagala ba mwagala ba. Ukinda abana ba ula ko na ba ula. Bana bilira baba bana. Senga ya jasa byo buyana. Chaka ba kusandira namba. Kwenye kwa yazala ku mutaina bana bana balenzi. Tabazala. Sabanga kubyana. Mura bilira bazukuba bali abataina buyambi ataina kwa Nzabange mbasobola njakubasa njakubera ngatita sabanga kubya mbono munaku nyageseke ngo munaku amusaba alabe kiki alabe ngo munaku kamwe sente za yakala kati munamu kera ko macha ne mutulirirawo obwanda mutunde mufune ekyo kulya Nature ne bwebwe landi road ile abatunuli twalize bakwa muzeki chofa banange sija tuzeke bado tasa kwisha bana kwene muna kumunde na ina bere na ina tuzeke na tumusabanga ndiza che ngamba rasta gwe kisingo kuluma Abana wekwasa bekwase. Mbela! Mbela laba yachuka. Rasta singa bana babadononya. Wandi badeke lumba motoka ya bawoli. Webale nyo nachi kulumba. Mwandi badeke muloga. Bamulemesa no tambula. Naye zekura bijja kuvira mu obuzi. Ekizinga kunuma kiri. Kwana liku side yo naye bijja kuvira mu obuzi. Ekizinga kunuma kiri echo. Power zizo nna. Ezaji. Alaga yasi. Power ezaji. Amanyi go nokubamanti. Ye wa amanyo lwo kuba yafubafu na akamoto kakalike baturamu. Nadda mulina nalege jalinge chinyira. Katomanyi obaya. Katomanyi obaya. Omalire nakuma. Omanyi cho solo kola okulumya oyo mchala. Kati nawe kola nyo. Ofuna moto ke singa ke yoli katwa ya sikola ola ya sikola. Ezi ngamba bobo yagalo mulumi. Obale mekulumya na akamoto kakatini. Ne yabule. Okole nene. Ofune kati bona muisanga ke nene. Ngo wakati ni ate ya ulire nuhu. Awa mba nse. Na yungu wakua tama inja notani kwa jukuba. Uja funo. Awa mba nse. Kwa batu inato. Mkule nene. Hebyo kola bivikira na kati nikola. Kwa mba nga nso kwa kola neli ya nenyo. Nenyo kola kuchenja gara. Kwa chiwe. Kwa chiwe ya kuhu. Mwagare mulichimu. Yari haka sabi. Kwa nje wana kumuna mirati ya gara za kuliana. Sina cha mwe. Abana bonina chechafe chechafe abana bonina mchala rasta akasokoleke waje waka zobonalive wa mama wa rasta sina chenatwala okoleko obugwe bwango buzina bango binakola chi tona chenatwala abana watwa nengena nenda abana si chikuru kubabange zemba za yandi balese yandi balese kubanga wakuoleka abana otunula ngo laba te wali future
Katibwa ngamba tamaa. Ngaje bali na ine mire bebasa bolokula basa bolokula. I'm going to go to the house.